Kuno abaana bateekateeka okunoba, obawa amagezi ki? Kyenjagadde twogereko. Abantu abasinga bali mu kuteekateeka kunoba. Omwaka guno gumusange ngaali anobye. Abalala bati omuntu omuwa amagezi ki oyo yaliteeseteese okunoba? Nze ku lwange naaligambye nti obulina okubeera n'ensonga ey'omuggundu ekunobya. Oyo kwogera akabanga kwotudde, lwaki kati olowooza okunoba? Kyabulabe gwe akaseera k'otudde, lwaki kati ate olowooza onoba ogende? Egumiikiriza, omuntu agumiikiriza atuuka ku lyengedde. Anti kati olaba omukazi yenna gwe olaba olwo lwanoba, aba yanoba dda emyaka ng'eja oba eja emabega. N'anoba naye ng'akyali awo. Kati ng'aplaningamu, agamba kati naye bwenva wano kiddawa, bwenva wano kidda. Kati nokuba nga alina obusente bwabeera akusabasabaawo, bwabeera akusabasabaawo, ng'alina ka bizinesi oluusi kabeera atetenkanya eyo mukyalo, oba ng'alina sente zabeera akusaba, ng'alina ebintu byekale nga ye omukyala byeyetetenkanyiza tetenkanyizaawo. Kati bw'agamba nti kati kisusse, nobye, aba yanoba. Gwe toyinza kukeera kwankyalo gabbaawo munaye kati ate zo ate awo omusawo guba gukusinze. Tewali musawo. Ate lwaki oba wano obadde nga tokyali mu maka gange? Anti byeba omuyisizaamu bibeera bingi. Kati wagamba nti nno kati nti saawa yakugenda, eba yeye eba. Ate kati olina ekintu kyoba ogenda okukola nga kiri ekya ensibuko eja yeba egenda omutwala once and for good, aba tagenda kukomawo. Wanabeerawo n'aguma gwanaga. Kati nze atali malayika mmanya, anti nze atali malayika nkwata ntya kuwo ne mmanya gwe nti ajja akugamba, nakugamba nti naye kino kyampisa bubi eri luli we wakikola, mbadde nsaba oba okyusemu toddamu okukikola, n'okyusaamu wiiki ng'eja n'okiddamu n'okikola. Kati n'agamba, "Eh, azeemu n'akikola." Kati waba n'abantu babeera bagamba nga bagamba kale luli nayogerako naye. Ate era beera ng'oddamu era ddamu oyogere nange. Eh, maama, ddamu era oyogere nange. Anti omaye olwo munne omwaka nagala kino. guweze. Kino okizzeemu. Anti olwo omwaka guweze ng'ayogera naawe ekintu Kati kyenjagala okumanya, gwobeere emission yo yali yakujja ofumba onobe omunno omutereeza. Fe abasajja tulinga baana, tulinga babebi, balina kutulowooleza kati ayagala kulya kaki, ayagala kunywa kaki. Awo twavaawo. Kyekyo ekibalemeza obufumbo. Mwavaawo nti kati eggwanga lisajjuse. Anti eggwanga lyasajjuka. Kyova olaba nakyeyobekedde mulinga kanaana. Lwaki temumanyi kintu kitiibwa? Ekyo tekijja kuvaawo. Omusajja engeri gyeki nti yasooka mu nsi, yalina olulabirirwa, abeera mukamaawo. Bw'obanga wakera nova mu lubirizi lw'omusajja, lwaki oba omwepankirako? Sinaga sisobola mwepankirako. Eh, ate naye kati nti ebintu byabeera akola, sijja kubeerawo ngumiikirize buli mpisa zembi, buli mpisa zembi, buli mpisa zembi. Ate N'abeerawo ng'omugamba, anti kati olinga ŋŋamba nti no mugamba, omwana- olwo omwaka guweze nenzamu tutandika omupya. Eh. Nagamba naye manyi kati mukwano, Eh. baby, sigenda kuddamu kukola biyisa bino bimbadde njagala. Guno omwaka mbeere mutuukirivu, mbeere mulungi, sagala nakunyiiza. Ogamba mpikyaka kiteredde kisebo, kansooke nziremu mbeere. Ng'era omwana kale kati omwana omuzaalukuka, omwana bw'abeera asobye asobye, omuzaalukuka otamutti. Anti kati omwana kyenda. Ate omusajja? Namusanga busanzi mu kkubo. Ate ne mukwatagana. Ate Baga ne tugaana mubeere okukwatagana. mukwatagane, mubeere bwe muti Twakwatagana nga muntu twakatandika, omu. omanyi courtship Wava mu bulungi. lubirizi lwange, ebiwandiiko bigamba ki? Wava mu lubirizi lwange. Kati bwe tudda eyo Ate oba ogenda kunsinga, tulina kusigala eno lwaki wetuli. Tusigale eno. Amateeka mugavuddeko ng'ate mugamanyi. Oli abeera mukama buli lubirizi lwafubutukamu. Anti kati nammwe muyitiridde. Ati muyiti naye Muyitiridde mwabavudde ku empisa nnono. embi abasajja. Abasajja bedda walyanga akamereko naye ng'omukyala ali wali yenna asinza kusinza, gusinze ebbaffe gwe nnyinimu w'amaka gano, oyo tuleete kutuzi. Kati emmere tekutuze, kyekyakomanga ofunga omusajja nga najjawo obudde obugenda okwenda. Naye kati ekituleetera okwenda, mutuyisa bubi ewaka. Eh, ekitegeeza sooka olindeko, ekitegeeza omusajja naye aba ayagala ebyedda byebiba bibeera mu maka ge. Anti kati ate gwe weesimye obyagala, waliwo n'abatabyagala nga nabyo newoobikola era nabyo nga tabiraba. Nga Wamma tabiraba nga naye ate. tabira nga nomuterayo amazzi mu kinabiro nagamba olimba weefera n'omuwa Ate weefera nga ate otwaddeyo lwaganyogoga. Mama nyabo. Olutaddeyo aganyogoga, lwaki omuterayo agabuguma? Kyobola nze buli muwala ali eyo, buli kintu kyoyagala otandika mu bufumbo bwo, kitandike ng'okimanyi nti ogenda kumalako nakyo. Tokitandika ng'okimanyi nti after omwezi agenda kukunyiiza, togenda kuddamu twalayo mazzi, togenda kuddamu kufukamira, togenda. Tandika n'ekintu ng'okimanyi nti omalako nakyo, otherwise kyomumanyiiza kyagenda ogenda nakyo lwotaligenda kikola bwe butabanko bugenda okuva. Wamma nange abasajja abali, wamma nange abasajja abali eyo, wammamba bwamba kino ekigambo, abasajja tuli batono. Ebiwandiiko likodi ziraga nti abasajja tuli batono nnyo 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 nnyo. Kyenkomeredde bwakumanyira, mugambe awo kwata awo ku left, sinakindi muyiseemu zino. Kubanga tuli okitegera, kubanga tuli batono nnyo nnyo nnyo. Tokimanyi n'amateeka ga Uganda gagaana kuteekawo tteeka nti omusajja omu wakiri abeereko abakyala munaana. Mbadde sinnakiwulira, naye Kijja kijja. Lwaki kijja? Lwaki ne bwogenda mu masomero olwaleero, mugende mu masomero mukyalo, abawala bangi. Abawala bali bangi tutagala owaka. Genda mu pit olabe. Genda mu genda mu town wali ku main olabe ekiriwo. Abakazi bangi bali bwe bati. Bw'obeera ng'oliyo ng'oli mukazi olaba ng'omusajja akuzizzaako omukazi omu babiri basatu bana funa eryakuzza ewammwe oddeyo ewammwe. Olagewa olagewa oyo gwe wafunye oyo Tereza oyo ate akunyigiriza nawe obeera omunyigiriza omuntu akuleetedde ekyokulya agenza atobya ayiyiza lwaki tomuwa kitiibwa kale kadwera akungamba buvunaanyizibwa ku musajja n'omukazi buvunaanyizibwa bwani okutegeera munne buvunaanyizibwa bwani okutegeera munne buvunaanyizibwa omukazi okutegeera bbaawe akomawo ssaawa mmeka lwaki akomawo anti akomawo ezo ssaawa nadda sinnagaanako akomyewo ezo essaawa omwenda ogw'ekiro abadde avaawa ate lwajja omusajja atetenkanya musajja atetenkanya waliwo akomawo omwenda ogw'ekiro nga talina na gy'ava nga abadde mu peer groups z'abanne nga bali just mu kati ekyo kibi omukazi mbw amusabuye waka buno n'agamba buno mbw n'emikwano kibi ati mwe ababireeta kati nedda kanza kye njagala okubagamba nammwe abasajja mwegendereza mwe abakazi mutujja oba nze namumanyiza okuba nga nkomawo ssaawa 3 kakati sige mwanalaba nga sikomyewo abasajja bannaye temumanyiza abakazi ssaawa ntuufu leero komawo 3 leero ne woba oyagala kudda mangu weekwatemu kaawo mu kikubo yimirira awo odde mukaaga tomuwa ssaawa ntuufu z'ogenda kukomawo waka leero baako woosula omumanyize nti olumu nsulayo bw'otamumanyiza ebintu ebyo ogenda kulaba obuzibu ojja musanga atugobadde mu nju nga ayagala kujambika ate n'oba olumu omukazi tomujajamya nnyo bw'otolumu munyigeemu okiwulira mukwate mukko wanu tu wanu wagira abasajja kuba abakazi bannange sibawagidde tino babakube sibawagidde babakube wabula obwolumu omukwatamu bako n'omunyiga mukko ng'emu yes leka nkuleka ekyo kikubuli abakazi balinamu obuzibu buno ze sibutegeera atuuka munange n'alaba nga akusobola nakuwanga munange nakangabala bw'atayagala kuguge era nze wonneekangabaliramu bw'oti wenkule nenjikunyiga buda pam nenjikuteeka ewantu nze nkubuulira nze era nze nja kutta omuntu nze nkubuulira ebabudaabuda abakazi tokkiriza mukazi kumanyiira oli musajja gwafuga ewaka lwaki omukazi akumanyi era guno omwaka banange mbasibirira entanda ekyo kikome mukyala tomanyiza budde bwaddi bwokomawo ewaka tomanyiza budde bwaki bwakomawo ewaka gwe olaba yeekyankalanya sooka omunyige pause omutuuze ewantu ekikonde gumale osirike guno omwaka we bakubira mu bufumbo kola kimu noba guno omwaka bakyakuba omukazi guno omulembe wabula bannaye bannaye mugamba mutya abalungi abati mu kutulaba abawagizi baffe how are you salaamu alaikum yesu yeebazibwe mugamba mutya omwaka 2024 gubabeeredde gutya nze 19 genocide Rwanda muzobo tata Kimbo omu bwati nze mbadde mbabuuzaako kati nawe buuza ngali alongside Kadulubale mukyala tata Kimbo anaatera okugenda omu bwati acha 2025 naye saakugattako abalala nga 1000 naye ate era sibalabawo bajja kujja bajja ne bagenda wamma mulimu ono mulogo mulogo bwe bumusumbuwa wasibako ekyobulogo nno mumpola muloga ndoga naye guno omwaka 2025 ngenda kuwasa aye kyekyo nkiba nkuwoningiridde wano tuwabako okwekwasa wamma mugamba mutya abaana bawangalira eyo ebweru abaana bawangalira kata kata olinayo gwomanyi ng'ogyosoose anti bagamba omuto gyamanyi enkuba gyetonya nti gye walaga agenda kata yokka nagenda ekata nengenda e Dubai nengenda e Abu Dhabi yonna nzireko Dubai kuba nze gye wagenda gye mmanyi ate bwe nagendayo n'obeera ng'olaba wayita maaso gange nga mwolabira nga buli wamu wodda ndabawo nga buli oba nabalaga bifaananyi wamma nze mu famire yalinnya ku nnyonyi bano ne mbanyumiza kati bye banyumya byebiri bye nabanyumiza bye bali mu kubanyumiza kaakati kiki ekisinza okusumbuwa mu mwaka oguwedde era tuyinza kukisalira magezi ki awo nno ekibooziboozi kyekituleese olwaleero nti ki ekisinza okusumbuwa buli omu alina ekimusumbuye mu mwaka oguwedde kati nze nange nina ebyange ebinsumbuye nga nze omuntu kaakati okusookera ddala obwavu bwo bubaddemu naye eyo si nsonga abantu obwavu bubeerawo ate tubeera mu kukola kuva ku makya paka lwaggulu ku wiiki ku wiiki embeera ejja etereera mpola mpola naye kyo kyobwavu kyo kibaddemukko omwaka ogwo oguwedde. kyamaanyi. Kibaddemu Omuntu wayita mu mbeera n'atandika ogyerabira, naye obwavu bubadde bwamaanyi. Ate kisinze nnyo okukola obubi, kisinze leetanga nnyo. Leeta. Anti mulaba essente. Ssente omwaka tugutandise bulungi nnyo. Tunywa amazzi ga Rwenzori. Aisha, mutuwe ku buli obugiraasi bwaffe. Nze nkyali, akagiraasi onywe nani? Bampeeko agange. Tomanyi dduuka gye riri. Mama ag'ebbiri Weefeeko batumanyi omanye edduuka. eddeeka gye riri. Bannange abawagizi ba Kadulwale mukyusizza okunvuma. Mukyusizza okunvuma, kirina ndala wabumbeeko we mukoma. Amateeka g'omusajja gabalema okutegeera ebbanga lye mumazaawo. Gwe nina ekigaali nange ssebo ekyabawagizi okwo. Omusajja tasobola kera ku makya n'agamba nti musajja aliwo kusajjalaata. Ago mateeka gali mu Buganda agawedde emirembe. Omusajja aliwo kusajjalaata. Era Kadulwale bwe yagala amaleko mu maka muno, njagala okwate nnyo ennono y'abajjajjaabo. Naye nze ennono mbadde nagikwata. Omukazi omusajja aliwo kusajjalaata. N'ekyokubiri guno omwaka nobako. N'ekyo kibadde mu kizibu kye mbadde na Kadulwale alemedde ewange. Sirina kibi kye simukoze, naye alemedde mu maka muno. Anti ye mukyala omubulirire. Nga bw'ogambye ntambulire ku nnono y'abajjajjaffe, ngezezzaako gitambulirako. Ate b'oleeta ate be bagenda. B'oleeta ate be tebamalaako na mpisa zombi. Kati ffe abaazimanyira ffe tuliwo. Ffe tutagenda vaawo. Aisha, jangu ompeko ku kikopo. Musajja Ka ki glass. mukyala ki gwe naleetanga ogamba, awo no mujja wange ne mukwataganamuko. Awo ow'amabina. Mwakwatagana n'ow'amabina? Gwe nasinga okukwatagana naye abalala bannema. Nja muzza. Abalala bannema. Ow'amabina nja Ow'amabina muzza, nange mwagala. Nani, nani ye? Ow'amabina. Bangi ng'omala kulonda obulamu nno nani, Anti nani. bangi. Ojja lowoozesa abantu tino kisalabanda naleeta kiri Baba wali. betu no, ennyumba Batandika ejjudde babuuza okunvuma. tusula wa ffenna.